eddagala epya nga kino kizuliddwa nga kyakulwanyisa omusujja gw'ensiri mu Bannayuganda. Banono bagamba nti bakatalijirya tuyinza okufuuka abeesimi nga omusujja gw'ensiri gufuuse olufumo wano. Eddagala lino livumbuddwa mu Nayuganda nga bw'olyesiiga omubiri gwo ne gubeera nga gunyikidde bulungi, ensiri ziguyitako kapaalo nga ze olw'akawoowo akagenda okuba akabuunyako. Katukulaga eddagala. Ebbanga lyetoolodde ng'omusujja gw'ensiri gujojobya Bannayuganda ku mitendera gyonna, wabula ng'okusinga gubonyaabonya abaana abato n'abakyala b'embuto era nga gavumenti egusaasaanyizaako obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi okusobola okugwanganga. Okunoonyereza kulaga nti omusujja gw'ensiri gwe gukyasinze okutta abantu wano mu ggwanga ng'omwaka gutta abantu abali eyo mu 10,000. Joseph Kawoya Kasumba awangalire Toronto, Montreal e Canada naye nga Munnayuganda yavumbudde ekika ky'eddagala ekiyitibwa mosquito repellent nga lino lyesiga ku mubiri gwo nga lino terikkiriza nsiri yonna kugwako wabula okuyitako obuyisi. Joseph gwe tusanze mu maka ge Lweza atubuulidde ekyamwetakuza omutwe okusobola okuyiiya eddagala lino erigoba ensiri. Ekyampaliriza okuyingira mu kintu kino okusobola okuggyawo omusujja gw'ensiri, nze nakulira wali waffe Busega Kabaale nga ekitoogo tukiri kinana mpindi waliko Kasumba Square nga tulwana nnyo malaria obutasamuka. Ekyewuunyisa omusajja ono, eddagala lino alikola mu bimera omuli kalitunsi n'omuddo oguyitibwa ekisubi, abasinga kimunywera ku kyayi era atubuulidde lwaki ensiri ebeera ekutya okugwako. Tukozesa kalitunsi ne tukozesa n'ekisubi oba lemongrass. Joseph agamba nti yasalawo obutatuuza bwongo wabula okuyambako gavumenti mu kulwanyisa omusujja gw'ensiri. Agamba nti ensimbi gavumenti zeesaasaanyiza mu byobulamu zimuluma bya nsoso era nti enteekateeka eno yandikendeeza ku nsimbi ezibadde ziteekebwa mu kujjanjaba omusujja gw'ensiri. Naye malaria eno betunasobola okuba nga tumutangira ng'abantu bagenda mu hospital, essente z'omuwi w'omusolo zijja kuba zikendeera kubanga malaria gasinga gali subsidized by the government. Ekyenjawulo ekiri ku kika ky'eddagala lino ku zzungu nti lino ddyo litangira nsiri kukuluma so nga ddyo ezzungu liwonya buwonya malaria. Joseph agamba nti kino kyakuyambako abo abataagala kusula mu butimba bw'ensiri wamu n'abo abatambula eŋŋendo. Mosquito nets ezimu abantu babadde tebazijjumbidde nnyo olw'okuba nga bagamba zirimu chemical, kati ffe twajjawo okusobola okuweweza ku mbeeza eyo nti mosquito net nebeebeera mu chemical isoke nga tujagadde. Kigambibwa nti aba National Malaria Control Program eddagala lino baalitongoza ng'eri mu ku eryo eriyinza okumalawo omusujja gw'ensiri. Agamba nti kino kyakuyambako n'okutumbula ebyenjigiriza n'okumalawo obwavu mu ggwanga olw'okukendeeza ku nsiri eziruma abayizi ku masomero n'okumalira ensimbi mu malwaliro. Kati akaloosa k'amafuta ke tukozesa abantu ne beesiiga ne babanga tebakwatibwa malaria kubanga ensiri zino akantu ako kawunyira zizi ensiri. Okunoonyereza kulaga nti omusujja gw'ensiri gwe gukyasinze okuleeta obwavu mu nsi eziri mu Trans-Sahara Africa nga nenyaffe Uganda mw'ogitwalidde. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukulumu.